Erinya lyo sebo. Vincent Mutyaba. Erinya. Vincent Mutyaba sebo. Vincent Mutyaba. Sebo. Nguvira wa. Ndi na Chenyirwengo. Na Chenyirwengo jovudde. Akalo ke nimba kaita muziranu. Nyine nenga na Chenyi kale mutu. Basudde chicho mujukirako. Basudde mujukirako. Okuva mchana musambu ya furumi ya mchala mkerua. Nyimba zizo nati walirwe sagala. Mpozi ingate wafuruma. Buli luyimbo olumanyi olwa Basudde. Ezi singo bunje zimanyi lwa kubaga ngeri jengera nkaddiwa. Tene bintu ne tepu zange zayokebwa nafuna obuzibu ne bazookya ne era zo zonna bunzimanyi. Nzimanyi mukazi ngawo n'emyaka ngenda nzirabiramu naye ngera nzigoberera. Basudde nyimba za Basudde ki kye zikoledde mbulamu obwo? Nyimba za Basudde zinkoledde kuba nze buli ngenda okutomera ne nfuna meseje zabange ziri mu nyimba ze. Awo mba sikyatomedde. Kubanga nawulira akayimba akadda nyuma akayuma nga mbiro biri munsitu y'eddembe akalu nalikanganga mu maaso ndabaye ntaana tukomenga ku mboozi sikigambo okwejjukanya ako kakerementina kerementina twali twabya lumbeerwe buyoga wanomu kankulagirire ekyabakuza woyitira kulita eddene kerementina yali mumanyifu nnyonyoolwa ebirimo gye bwe yafaana tujjula ensaalwa era bwe gutyo wano mu mabya g'olumbe ate alina ndosinga yeeka atalina genda gamaziika ge abantu baali ba munyoto nyote baawera kubanga lwe yaziikibwa n'emmundu lwezibumbuje zijjako boteri era bwe gutyo naziikwa bakikaabo kaffe twali tuduse nambeena abayitibwa abazi naye sebu wano mu mabya g'olumbe ate alina ndosinga yeeka atalina genda Abavubuka ate nabayimbira kayimba ki gwe kogamba abavubuka ke balina okuwuliriza abavubuka yabayimbira yabagamba bayige okukola nga bagamba atya okuyiga okukola yabagamba atyo waliwo keyagamba ku bavubuka nabagamba nti keyayimba ku bavubuka bungi bwe yayimba ku bavubuka waliwo keyabagamba nti mbo babanne baba mukola era ali eri mu nguuli yagamba nti obwavu kayimba k'obwavu aliba omwavu kabeere muto omulaba teyegombera abazadde b'abaana mwekkaanya ezzadde mwawulemu emiguya eddinga mu kifaananyi gufaanana emmamba obwavu nga bwalumya omukazi mamba buno bwe babazaala nabwo afumbirwa n'asaawo omutala kasitatiza omusiryano bayota kyayinza yate nkugamba ekyobwavu olaba buluma faaza so nga mu kigo teryasasulwa naye eriyo abagagga bamu bevugira mu benzi kati akadde kano tuzze okujukira bani Basudde ne waliwo omukulu oyo eyazimba ekijja kino kikyoyinza okumwebaza yasini kiraga mwebaza okuba nti muganda waffe yamuteeka owantu wanaawummulira emirembe batakyavaawo takyawuya nkuba nti aveemu agidduke kati bwabeera owantu walungi bwe watyo fenna tubeera n'essanyu ate nekiyamba nabana abaana abato okuvumbula ebitone byabwe nomanya nti kitegeeza akola ekirungi asasulwa kirungi esebu waliwo omuntu ayinza okukikola nga yasini kye yakola mu baana abajjo katonda nga abawadde omukisa bayinza okikola kubana oyo twali tetusuubira nti ayinza okikola naye omukisa gwa katonda ogugendeddeko n'okwagala era bwayinza okuvaayo era mu maaso eyabale ate era abakolanga ki era Basudde wagambira nti ebiddawo tebikola ki tebyenkanakana yani ayadde bagereesa nti bakula ennumi naye bukyanga kawali avaawo teri yasika naye abaddawo badda n'ebyabwe abaddawo ffe twajja nabyaffe era bennaku gambi ebyo yagenda nabyokoolo lennyini oli agenda ewadde omula osigadde gwani mutyaba Vincent Mulema Lawrence nga ennyimba okubira wa nyimba ezo na studio kale era nga mmanyi studio ento mwendikodingiddeko nyimba nga bubiri busatu bwetyo naye ngaera nkyalikoding nyimba banga zenyimba zonzirina naye kati nga nze omuntu agoberera Harmony Basudde byonna byonna byeyakola nege kale ne bwendaba byonna byazze nga alaga ensi ate ngaera olwedde ensi eno bwetambula mwetutambulira ye nabbi byonna byakola sajja nabbi
I don't know. I'm not sure if you're going to be able to get a little bit of a njira ko biyimba bo yayimba anga agulage bijja mu maso ena kati bitulava nga biyibiro byayimba nga kayimba ki bakumanti obuyimba kwa sura kubiyimba kayimba neka yayimba nga kalika akebuganga natuyimbira bas dunia kadire bas dunia tulava yituvuka tiyituvuka yeru twala kati ekimoto kacho chikande kora cha kanti kwa chiwe bituli neka tifuli tulava obimba bukade buyo kwani zisikwata nyo buyimba nenga zinyimba zinzagala nyo okay atono aha erinya sebo erinya sachiziba nawe basudde omwagala nyo basudde oyina kayimba ka basudde komanya kayimba ki so compare mtu ulire zin kuwa mu baba so kama mu pem waliwe chintu chenayambala nga akakomo manchi gira dala mu chogero mchachi ma na yimba kuva utone mama wa banyimiza ankabiza kono achali kone ekirira ono mukwavula nayongero de yagaza ngangegenya abivogera nga yimba okutambula nga mama wa mpovu galo na nyimbira munna tandiko mwanu kula kati ogambo oti abantu ndimba nimba okuyimba kwamva mu kyogero nkweka kasa yesi nga sale mu amazina singa nzinamu nenyenyeza ddala ekiwato yonna emabega naye amazina kye nagakola okunziruka nembulwamu n'amatonotono era simanyi sanga obuzibu okukiraga mu abantu kati ndi musanyu kuba kati nkungubaga nze bwe mwenya n'ontunuuliro mpa amabugo wamu obubi musango munene nakkiriza kyenava nange mbizza kubali ebyokuseka sisuula abantu kunkongerwa kunziruka otya nno baana ba taata mwenna abaliwo nkyaliyo omuzeeyi ddunda akyaguuma mbeewozaamu bannange kanaako ensuso mwebaliri baana bannyabo okunjagala buli omwengeri gyanjagalamu era simanyi kyama kyammwe nange kati nkyeyawiza ennamusa ennungi eno ey'eddembe evudde mu kamwa ka ssemakula ow'olugava emutandike nze nkutte gwani akutte akutte gwani muwada muwada ovawa kikooto ova kikooto ebintu bizibu basajja bannange nagudde mu mpaka amatumbiza obudde gavuddeko oluyombu ne lutaasa ate ng'ekiryo n'omwafu bisimba n'agaala wamuwafu yasoose kwenyumyako nnyo ngabaalirwa dagada yeegoola mu bbanga mbeera mu baabinywera abalirwayo nnyo ne nsaasira ekiryo okwewalula nga kiri n'alumiriza nakirumiriza obunafu kibambi okubulwa enkizi ekisimba mu bbanga nekirandiranga ku mitula mpozi yakinagguseemu wafu nasusa kiryo ng'akotesa omutwe yasoosa ati timuwafu oli muswaga okugulumira ennyotyo n'obulangako obuty obutontogolo ate obukambagga gwako mambira essoole ze nembala agasojjo nnammoggo gati agawoomera abali bagawenja nnyonnyo kale omugejja gwe gukuyambyemu ki ze kanneewawulenga ntuna bannange
Olina chemeza teyayo yakulima Isonze nalime chisambu chantaliza Uruansonga sibala butontogoro Vakoga weda waga sujumu nagi Amango ago mwafuna atwaga Tuvatasiza na yego ize muchi Tufenu kubigambo wafune sanga Ulia bei na yeri yari na goro di hey. Ani mbrala kukamu Kuma sude Kukamu tuongere yo Ulejangere mbrala sude Aha. Nkokemu kainda chike. Konagwe koyagala. Njagala. Eh. Ti wali wu mwami yajja mpondera. Kabwa koyaga akalina kayimbye kato ko tandoze ye kanze. Gwe kubaka ko kubakonna. Eh, kanze yegunda. Abayimbi okamanyi. Abayimbi. Eh, bayimbi bananga. Eh, bayimbi bananga. Eh, so kuba bayimbi bananga abo. Eh. Kati bayimbi banyanyi banyiko ko bayimbi bananga. Abakanga yajone jiro ko fon kogamba. Nyimba kano kagundi ya nyimba yo mpwale ndewa abali ba nkalike abali ba manyisanga ona kuwenda bebuddu tije kama sepewo ama ni sirikechi ni muntu gwe batachabuza kyo yimbye kuchate kati oyanirizanga bwaniza kuba kozesa nyo sensi ewe wechu myokera Can you bag it?